Kali, a very good morning once again. Wabali kubango chali ku Sanyuka TV. Nze Adam Kongo, njagala kwaniriza mu Sekanyolya. Tuba tukulengeza, tuba tukuba torch mubiri wo mugwanga mubigena maso mugwanga anove wakange songo stegere dala bulungi nyo. Well, abigena maso mugwanga bingi kona dala ku luyi luli olw'ebyobufuzi. Kisinzira mu ango gyoyagala okubanga obiraba mu NRM ebiriyo tubimanyi baliko bakyali bakafulumya mbega kaawo kalala z'abalonzi ne batugamba nti bali obukadde 18 mu register yaabwe ng'ey'ekibiina kya NRM bw'owulira ebiri mu bina ebirala NRM no, rather NOP, FDC, UPC, DP nabyo bwe bityo nga bw'obiwulira FDC owulira Dr. Besigye Amuriat. Akati unako olwaleero tusazeewo tuyite Honorable Michael Mabike yali mubaka wa Parliament Makindye East era nga njagala tuwayeemuko naye kubiriwo mu ggwanga mu studios waali yatuuse dda. Njagala sooka kulamuseeko tutandike butereevu nnyo olubo tukwaniriza kusanyuka. Mugana wange Adam Kungu, nsanyuse nnyo okubeera wano naawe mbadde tutakabanga okubaako naawe. Njagala okulamusa kuba batulaba abalaba munna Sanyuka Television abanemwe bali kutulaba kandoze program gina kuba nnungi sinema kwebaza omulimu omulungi no ne patriotism yalagiddwa abasubuzi wiki ewedde mbadde njigoberera ndowooza nti abasuubuzi batemedde ekkubo ddungi era lye tulina okugoberera abaagala enkyukakyuka mu ggwanga. Gy'obulidde odde weekwesebwa mu Uganda mwendi mbeeramu ne nfuluma ne nnyingira bwe ntyo naye kakati ngenda kubeerawo okumala akabanga. Okay, well ng'ejyolabiseeko ndowooza kanegenda kubuuza ekifaananyi kya Uganda mu by'obufuzi mu kaseera kano kinyonnyola otya on a general scale Uganda face mu byobufuzi? Kyannaku nti ebyobufuzi bya Uganda bibadde bijja bisereba era bwe twogerera bwemba okuwa honest opinion nga bwe ndaba ebyobufuzi bya Uganda bitabufutabufu bitabufutabufu bimenyefumenyefu. Kwegamba bw'otunuulira saidi eri mu bukulembeze eya NRM onaku lwaleero ogiraba nti esereba egenda esereba erina akavuyo kangi era tusobola kulowooza tewali muntu ayinza okugamba olunaku lwaleero nti ekibiina kibadde mu buyinza myaka 38 oba 37 kyongera buwagizi. Obuwagizi bwakyo bugenda bukka bugenda busereba naye ate nakyo kyennyini munda kiremeddwa okuzimba demokrasia ow'ekimemete ate era kiremeddwa okutuukiriza ebisuubizo byakyo nga bwogerageranya n'ensonga ekkumi ennyingi ekkumi the 10-point program ogwali omusingi gwakyo n'olwekyo ebyobufuzi mu saidi ya NRM si bituufu. Well, Honorable, katono nya wenyini ekibiina kyeyogera ku kigano kiremereddwa okussa mu nkola kyebyasuubiza bannayuganda nga bajja mu bukulembeze. Just the other day bafulumiza alijesita eraga bammemba baabwe nga bali mu bukadde 18. Ekyo kiba kikulaga kibiina kirimu kusereba? Ekyo si kituufu, of course. Omuntu unuliza nene ebyobufuzi, omuntu yena yena agobera ebyobufuzi ajja kugamba nti ku bantu kumi bantu basatu balina ekibiina ky'ebyobufuzi. N'olwekyo Uganda bwebeera n'abalonzi miliyoni 13 ebitundu 3 ku balonzi abo be balina ekibiina. Kakati gwe kubisa. Bwe tuba nga tulina abalonzi miliyoni 13 abantu 3 be balina ekibiina ky'ebyobufuzi. In other words, this 30% bebe NRM bebali spread mu NRM, FDC, DP nebibine ebisigadde. N'olwekyo tewali logic, tekiri logical, tekiri na feasible nti oli avaayo n'agamba
nti nawandisiza aba member milioni 17 which is true. Naye of course president Museveni akadiye kati era abantu bangi bamuyingiza so you dispute figures? Yeah, those figures are not right. Figures seem too few. Given trends, given population, not to know leader, because bino bo yagala okutegeera figures zino, tolina genda wala nyo, no see rocket science. See rocket science at all. Well, but at least the Chibina already taking the step, ngabo aba NRM, bazeyo ku ground, mubantu, ku buli kyalo ne bawandiika, ba member baabwe. Ekibiina ekitali ekiri mu kusebengerera kyalibadde kikola bino. Of course, ekyo kirungi, kubanga resources bazirina kye kisokera ddala, okuwandiisa abantu mu Uganda byonna mu membership register, kitagala editorial resources, kitagala n'ennyingi, NRM zirina. Ekyo kirungi. Naye ebivuddeyo figures ezivuddeyo of course as usual the sources isn't proof era sandi agadde ekyo tukimaira kuna biseera because politics ne bogenda mu America ne bogenda Bungereza ne bogenda kati India which is the largest democracy in the world tosobola kungamba nti ofuna kumpi half of the population nga yakibiina kimu kyo kisoboka tekiriyo izo figures teziriyo geraageranya ekiri mu NRM nammwe mu opposition they've moved a step bete katekela kaluka bila biri mukaga mwe muri kuki of course it ngabe ngambi experience ya NRM te chongera ko bugs kiba cha NRM chongera kusereba game mazima bina semantics mtu na 17 tuna meka ezo semantics cho chimu na ya de NRM esereba ate ekirunje kiri nti oluddo oluvuganya lubadde lukula mu buwagizi ekyo tewali anza kiwakanya nti oludda oluvuganya lubadde lujja lweyongerako mu buwagizi olokuba ebinyizo bingi ebisubizo bimenyeddwa bingi ebizibu byagwanga bingi obuli bwenguzi kibataka okususola n'ebisigadde bingi n'olwekyo oludda oluvuganya lubadde lujja lukula mu bwagizi naye ekizibu ky'oludda oluvuganya kibadde kikula mu bwagizi bukulembeze nti abo abalina kati okukulembera ate kati beesudde gwa naggamba tebakoze mulimu muki mutuufu kukulembera akati olunaku lwaleero oludda oluvuganya gavumenti eno twetwali mu parliament twali tukomplaina ku nsonga ya political party financing nti ebibiina ebivuganya ebivuganya NRM tebiwebwa mukisa tebirina nsimbi zimala kukola mulimu gwabyo onaku lwaleero bw'otunuulira ensimbi eziva mu gavumenti ensimbi eziweebwa ebibiina ebivuganya gavumenti nga zivudde mu gavumenti mu electoral commission kumpi biliyoni 12 omwaka DP efuna biliyoni emu UPC efuna nayo biliyoni emu FDC efunanga bilioni 2 ne milioni 7. NUP okuva mu gavumenti efuna bilioni 5 ne milioni 8. Ndoza jema ne PPP bafunanga bitano bitano buli omwaka. Bw'otunuulira ezo bilioni 12 zisene nyingi nnyo okubanga ziri ku ludda oluvuganya. Naye bw'otunuulira omusimbi guno kati oguli ku ludda oluvuganya mu bina ogabanyiziddwa mu bina ebivuganya. Ezo sente nyingi nnyo okusinziira ku kibaddewo. Naye ate bw'otunuulira sente zino n'ozigeraganya n'omulimu oguli ku ground kumpi ofuna zero. Do you blame it ku bukulembeze bwa opposition? Ekyo kiri ku nsonga nga nnya ze njagala okubuulira. Nsonga esooka nti ebibiina by'obufuzi buli kibiina wekiri ebibiina ebivuganya buli wekiri tekiteredde kyetemyetemyemu. DP NUP ekyagenda ne Mwami Museveni n'ekyasigala. FDC najja na nkumbi Katonga tujimanyi UPC olaba ekiwayo ekiri mu gavumenti naye kirala kati ekyasigala ekyaba Othieno kaakati ojja mu NUP ebigenda maaso mu NUP buli omu abiraba kumpi kati NUP nayo yetemyemu emeka bibiri n'olwekyo divisionism eri mu bibiina bino ebigezaako okutwala entebe nene era tebizosobozeseza
kutambula bulungi ekyo kimu ekyo kubiri yensonga enkuru ya okulemererwa kwe kibina ekina numbers majority ekyo kibina all over the world bakita vanguard political party ekibina kiri kudu oluvuganya ekisinga namba mu parliament oba kisinga national chechitera okuwa direction leadership well bali abaka tano musanvu mu parliament yes chechitera okuwa direction tandika ku independence DP wetwala obuyinza mu 61 UPC ye yasigalanga banga ye kuma ebibina ebirala ebitakiriza na DP eri mu buyinza Obote bwatwala obuyinza mu 62 DP ye yasigala ng'ekibiina ekikumakuma ebibiina ki ebirala tumanyi the vanguard opposition party bw'ogenda wango amini atuta obuyinza era UPC yasigala ng'ekumakuma abantu bonna baali baagala okujja efugeryo b bw'okomawo wano mu 1980 DP era yasigala ng'ekumakuma CCP n'ebibiina ebirala bino byagala okukola ki okutereeza eggwanga era DP yakola omulimu gwe gumu nga Museveni atutte obuyinza era awo DP after 2000 ne handing over to FDC became the majority party the vanguard party era ye yawanga ki direction nolwekyo ekibiina ekirina majority kyekitera okuwa direction olunaku lwaleero bw'otunula oludda oluvuganya gavument ekibiina ekirina majority ye NUP naye NUP tekoze mulimu ogwo era eraze kitenda busobozi bukola mulimu gwa kumakuma kuŋŋaanya na kuwa direction ebibiina ebiri lwakyogera bwoti honorable because tulaba of course bebavaamu leader wa opposition the other day bava ne alternative budget alternative policies I mean why do you say tibalemeddwa okukumaakuma abali ku luvuganya gavument kiri mu girasi ekikyenjogeddeko kiri mu girasi bulamu akiraba bulabye no ebira bikka bye biriwa tunuulire ekyaliwo n'ekiriwo Mwami Besigye ne FDC okuva mu 2002 paka mu 2022 ndoza abiri mugumu kyekyali ekibiina wano ekikulembera oludda oluvuganya era kyekyakumakumanga ebibiina ebirala byonna fenafena kwe twakola ki kwe twazimbiranga kyekyaliwo nga Besigye ye leader wa opposition pressure yali ku bwana Museveni of course ogigiragala n'ekiriwo kati byawukanira wala nnyo onaku lwaleero nza mwami yeebakana saawa ndowooza satu luli bwaba ku Besigye yeebakanga saawa kumi yeebaka kati saawa bbiri oba satu tekyalina puresure era kyobaolaba ennaku zina ali mu mbaga ali mu kufumbiza abaana kugamba is relax tewabaddewo ene puresure omulimu ogwali gutandikiddwa okulaba nga gavumenti etekebwa kuninga okulaba nga mwami Museveni akola ebituufu ne NRM ye okulaba nga kino kitunuulirwa kiri kitunuulibwa n'ebisigadde ekyo tekikyaliwo ekyo buli omu akiraba kakati obuzibu obuliwo ku nsonga eyo esookera ddala ye kaliba omutindo gw'obukulembeze ekimu kubiziza ennyo oludda oluvuganya emabega kwe kubanga omutindo gw'obukulembeze gwakka bw'ogeraageranya omutindo gwaba abadde ku ludda oluvuganya mu myaka egiwedde n'omutindo guliwo kati of course byawukana nnyo era ndowooza kyobaolaba tebasobodde kukola mulimu gubasubirwamu onaku lwaleero enjawulo eriwa because how do you measure omutindo ogupima osinzira ku ki mwemwali mu parliament abavuganya kati nabo we bali bazze mwina ababaka ekibiina kirina ababaka ataano mu musanvu I mean how do you measure their quality noga nti tegutuukaganye nga bwe gwali kubanga emyaka egiwedde ababaka abavuganya NRM ku ludda oluvuganya baali batono naye ate buli omu bonna baali bansa baali batono naye ate bansa bano bangi naye ate omutindo negukka tebalina mutindo era kyova olaba nti ensonga enkulu ezimu bannayuganda tezoogerebwako mu paalamenti olunaku lwaleero tokyalaba mbaka yena akubalaale mu constituency ye just look at that watwa kumangalaale buli constituency ng'ona okuddayo nofiddinga noyogera ku nsonga zino nezino tunuli ekiriwo kati mu myaka esatu sinabakulabayo mubaka ali ku ludda oluvuganya akubye laale
constituency. Ekirala omukulembeze nyinyi alina omukulembeze w'ekibiina ekisinga ababaka abangi mu parliament akola mulimu ki? President w'ekibiina akola mulimu ki? Yalikoze mulimu obuzibu bwetwajjirwa nti ekisookera ddala nti mwami Kyagulanyi nga ye eyalibadde akumaakuma okusookera ddala ekibiina kye bwetagukoze kubanga ekibiina kyo kiri scattered kyetemyemu ekyokubi yabadde akola n'omulimu ogw'okukunganya ebibiina ebirala kitakikoze adopting the lifestyle eya bia wali omukulembeze we Cameroon bamuyita Paul Biya kyamanyiddwako omusajja akoze rekodi tabeera mu Cameroon abeera Yaoundé abeera France yafugira kale Cameroon olumu ajjayo ku wikendi wabadde akugenda akalulu teyakuba campaign ode akalulu enaku eze Cameroon ekyo ekisinga okusanyusa teyakuba campaign Paul Biya teyajja mu campaign yajja mu kulangirira ani asinze so abalala bebakola emirimu yenajja nalangirira ani asinze ekyo ekiri mu Uganda akale ekiri mu Uganda nti omukulembeze ali supposed okubanga akumakuma abantu akumakuba banne tabeera mu ggwanga akutwala eggwanga oyo ye naye mugenyi ebiseera ebisinga abimala mu Bulaaya nsi z'abazungu ebiseera ebisinga amala koloni atambula sometimes abagenzi okula for example kati tubadde kuli ali Bungereza ali mukuyimba ekyo naye kyongera kijjako kati tubadde mu nsonga z'abasuubuzi eyi nsonga y'abasuubuzi nnene nnyo mu ggwanga lyonna abasuubuzi baggalawo abasuubuzi is a very big stakeholder community baggalawo bagamba waliwo obuzibu gavumenti yalina okuaddressinga ensonga zaffe we are running out of business tetukyasobola kukola tewali mukulembeze wa nsa ng'oli mukulembeze wa ludda luvuganya nga gwe oyagala okubeera pulezidenti aleka ensonga z'abasuubuzi nogamba nze ngenze kuyimba ngenze kukuba kivulu kola sente anti wana noleka ensonga tozenyigiddemu tosisinkanye tozitegedde tolaze solidarity ntya ensonga zino nange nzitegeera nzirumirirwa era nange wenajja mu bukulembeze bannange bwe nti wengenda okukola okulaba nga tulongoosa omuntu eyalibadde akumaakuma n'odda oluvuganya okubaako nekyetukola ku nsonga z'abasuubuzi kyakola yakwata nnyonyi naagera n'akuba kivulu ate bw'atuuka mu kivulu n'ebigambo byayogererayo byaba byayogereddeyo ate nabyo nga tebiwomesa nakabululu kubanga tosobola kubeera pulezidenti wa kibiina n'osinzira wabweru w'eggwanga ate n'otandika okuweereza ebivumo n'ebigambo ebisongovu ngo bammemba ba kibiina kyo sina bammemba bumemba wala bammemba ba paalamenti b'ekibiina kyo ng'omu ate abadde na leader wa opposition n'olwekyo agati bino si byamasuuti si byaki maybe gwe sitayiro gy'oyogeraku yammwe bamabikke bamufuweta luzungu ekyo tujja kukiraba mu maaso awo naye ekimu ku bizibu by'oludda oluvuganya nti omuntu eyalibadde ng'omukulembeze w'oludda oluvuganya olunaku lwaleero ye mwami Kyagulanyi bkozi yasikira mwami Besigye tannaba kukola mulimu gwe oba omulimu nkoze ki gumulemye era kyova olaba olunaku olwaleero nti yalemwa okwawula omanyi okuyimba si kubi n'emirimu gyonna gyonna gikolebwa si mibi abantu bonna njagala kuba kyakulabirako John Major yali bus driver bus conductor na rising mu ranks n'afuuka prime minister wa naye teyaddayo kukola bwa bus conductor kitegeera nti lero munnabyabufuzi kya bus conductor no but the argument I've heard nti omukulembeze gw'oyogerako alimu ebintu bibiri eri muyimbi ate n'omunnabyabufuzi ekyo kikyamu ekyo kikyamu era zezimu ku problem kati zetulina mu ludda oluvuganya nti tosobola kuba na muntu afaanana bw'atyo nti olunaku lwaleero aba muyimbi ate olunaku lw'enkya abeera mukulembeze ekirala strategy y'okuba nti gw'olowooza nti ogenda kuyimba buyimbi olwokomamuleko nakyemalira tesobola kukola tekola nze mpaayo example emu nga omukulembeze alinga pulezidenti Museveni nga bw'ali nga yajja mu buyinza n'abukwata nga pulezidenti Museveni bwe yabukwata ne wabaawo omuntu amuvuganya ayagala omujja mu buyinza ebyo n'amuyimbira buyimbizi buyimba nabwa kapera kitegedde kibuzi kyona mutu kiri very clear nti strategy ya mwami Kyagulanyi tekola era tekolangako anywhere tekola nti gw'olowooza
nti ogenda ku mobilizinga Firebase crew muyimbe muyimbo buyimba obulungi musanyusa abantu olwo omuntu goita na chemalira agenda agende tekikola tekibulango ekikola kyekiriwa because the bangali namubadde omwe ba mabike ba doctor Besigye ba you know those you know banda bya bufuzi bosobola ganti okay babaddewo ekikola kyekiriwa kimuina ku meza ebikola bingi ekisokera ddala because mbere sigadde yemu kuva mukyenda mukaga tuba tugendanga mukalulu kyenda mukaga biri gumu kwetyo mpaka wano biri kumi na mukaga so onako lwa lero walu obuzi obwasoka era obwaleta wada problem wene yonna yonna nti bwe twazaawe twalwana ennyo okujjawo article 269 ne tuzaawe obukulembeze ebibiina by'obufuzi ebingi ekibiina nga for instance FDC ekyayimanyi nga ekyamaanyi kyakola ensobi nti kyali kirina kuzimba revolutionary movement so si kuzimba kibiina sekinoomu emyaka abiri kasookedde nga ba myaka 15 kasookedde nga tuzaawe ebina byabufuzi tumaze okulaba nti tewali kibiina kya byabufuzi kimu kisobola mulimu nga kyo gwakuleta nkyukakyuka eggwanga zeyetaaga tewali mukulembeze omu nga ye alina maanyi alina busobozi kuleeta nkyukakyuka eggwanga lyeryetaaga n'olwekyo omulimu ogulina okukolebwa ng'ozimbye broad base formula Museveni yagikozesa era yeekola formula ya Mwami Museveni yakozesa yeekola nti olina okuzimba broad base broad base revolutionary organization okay. Okwenganga na national resistance movement mwe obukulembeze obuliwo mu opposition ngaba nabyafuzi abadde kubiruvuganya for some time with your experience and expertise mubuwadde support oba mwe bamabike namwe mwari treating nga mwa you retreated ne mudde mabega nti okay katubalave are you giving that party and its leadership support yo party ne leadership yagala support yeyo pate ne leadership yagala support yeyo tandika tuandike NUP fena twali part of NUP NUP fena tulina etafwali ku NUP okimanyi bulungi nti NUP yazimbibwa mu DP block yazimbibwa lajele ku DP reunion fena twakola tuandika jinja ne tugende bugiri ne tugenda Arua ebyense bimanyi nebyagwawo byonabyonense bimanyi songa esoka nti abantu abaali badde bawa guidance abaali badde bakola omulimu basendebwa luti ne tuleeta abakulembeze ab'ekibugwe kyekisokera ddala tulina abakulembeze ab'ekibugwe ekyokubiri kye twakomako okukola mu NUP nakati w'ekyali tebangawo wetwagireka tebangawo NUP wetwagireka ojjukira wetwagamba nti DP block joins NUP ojjukira omukolo ogwo ebitonotono byetwakola ne tuteekawo okuva lwetwabistoppinga tebangawonationwide tour buli omu azikoze twaziraba ku semogeri yakola nene nnyo nationwide tour twaziraba nokusebagala actually sebagala yakola 1 million match gwojijukira bulungi yasebagala simanyi oba ojijukira nti twava ntebe ne tumutwala ekisaasi nagwa naye entebe nali kunyonyi yemu twagwa entebe ku saawa 3 ezokumakya ekisaasi twatuka saawa 8 ez'ekiro yeye gye twayita 1 million match eno 1 million match gye baayogerako teyabanawo akati Dr. Besigye ebyo byebigenda maaso byebikola akola dda yakubalaare yatambula namungi wamutwamulaba dda it's not about the numbers it's about the organization there are certain things that we must do waliwo ebintu byetulina okukola right now ebyenjawulo ku byetubadde tukola honorable waliwo abaga nti abamu ku mwogera lwa busungu infact mu njogera y'ennaku zoga nti mulina mabike ne banne balina akasajja ku mutima oluvannyuma lw'okubamma bendera mu kalulu ka 2021 era kyekibogeza ebigambo ebikaawo okukira omususa ebigambo byetwogera mutemubiraba
bwengamba na kulwa lero nti nopu nge kibina ekikulembera oluvuganya tekikoze mulimu gwacho abantu ekitiba kiraba bwengamba nti bwana Kyagulanyi stylo ye eyawukana nnyo ne yabo betwade tulaba nga Dr. Ssemwogerere nga Benny Kiwanuka nga besije ekyo tekiri mugira style is research because they will ask you ngo oyagala mwami Kyagulanyi nga besije abelenga Ssemwogerere boba yildinze kino okweyisa bwe batyo they say ebyabwe bipya si bya bulijjo kamble mutandikira kibya ki ekiriwo kanzi tandikira well Kusanyuka TV kwoli nze Adam ku Morning Express nina Honorable Michael Mabike tuwayam kubiriwo mugwanga Mumasa obanja kuwa kumukisogereko na fe kusimu but for now keep messages coming genda ku Twitter ba X anonya Sanyuka TV ne ku Facebook teka ekyo buzo bakyo tesa tuje tandikira tuvamo